Zee wa Mary Anthony munamateka mu National Unity Platform, Nicholas Opio munamateka ate akulira ekitongole ekibanyizi ky'eddembe kye bayita Chapter 4 ekiri wano mu Kampala, ate nga mulwanirizi wa ddembe n'enfuga y'amateeka okutwaliza awamu. Leero mudakiika nga 4:45 eziyise nfunye essimu okuva ku kitebe kamwokya nti abadde alina restaurant gy'alimu ne munne naye ndowooza munnamateeka, ne wabaawo buno bumotoka obuvaani obuddugavu bwe bayita bu drone ne bujja bubiri, ne babakwata ne babateekamu ne babatwala mu kifo ekitategeerekese. Nkubyeko essimu ekireka, abakulu baayo ne bangamba nti tebamanyi oba gye bali oba tebaliiyo, naye ku mawulire ku information endala gye nfunyeeko mu kunoonyereza kwange ntegeezeddwa nti waliwo era vaani bbiri ezirabiddwako nga zituuka ekireka nga zirimu abantu naye nga basibiddwa obukookolo. Essimu ya Nicholas Opio ngikubye emirundi mingi, emu teriiko naye eyookubiri tagikwata naye ng'evuga, era ngiweerezaako meseji ya WhatsApp naye nga ekulaga nti meseji zituuse naye nga taziddamu. Tegeeza essimu ye oba essimu ze si azirina kati. So we twogera tuli mu kukola nteekateeka kugenda Kireka n'abalala babeeko ne police stations endala ze bagendako okufuba okulaba nga tulaba waali tusobole okuba nga tumanya oba kiki ekimukwasizza tutandikire awo. Tuwuliddeko nti gye buvuddeko awo alina statement ze yakola ezikwatagana ku by'emitimbagano gavumenti ng'ewandiikira Google ebenga ekwata egimu ku mitimbagano gya Bobi Wine, kinziko okubanga kyekyo? Well, mu gavumenti kyemukugambye ekisookera ddala nga mugambye nti Nicholas Opio tukola nnyo naye, y'omu ku balooya baatyo eba Bobi Wine gwe tukola naye, mulwanirizi wa ddembe, era ebintu bingi nnyo byazaayogera naddala ebyoleka obumenyi bw'amateeka n'okutyobola eddembe gavumenti gy'eba ekola. So kisoboka okuba nenga mugambye nti kati tuteebereza buteebereza olw'ensonga nti mu Uganda wadde nga ssemateeka agamba omuntu aba akwatibwa mubuulire ekimukwasa muwe omukisa asobole okwogerako ne looya we ne famire oboolyawo n'omusawo bamanye wa gye bamutwala, naye kati omulembe gwe tulimu ogwa panda gaali bakuteeka mu mmotoka ne bakutwala, kati naffe abaali badde bagezaako okuyamba tetumanyi na bakutandika. Naye kisoboka nnyo okuba nti oboolyawo ebimukwasiza byekuusa ku ekyo. Neanzi zase munamateka.